Da government ngai tukubiriza tulambule ensi yaffe tuleme kuleka bazungu boko kulambula ebifo ebina ebyafaayo nange byebigere bino nasi tuse ku machane ngama nti olwaleero njagala vice president wange Haji Mama Makumbi vice president wange wa DP ajja nambuzeeko wano kubanga nawulidde nti wabaddewo projects ez'amaanyi kutandikira ddala ku geeti wano mbadde siyingirangako ne mpulira nti waliwo library nene waliwo departments ez'enjawulo waliwo gye batendeka abaana ab'obuwala emirimu gy'emikono awatali kusosola mu ddiini ntemyako nti ne mufti mwali mu office ne ngamba kakati basi ndise munyamu subi nange ne nyingira ofisi ya mufti mubuzeeko ne musaba nkwatireko naye akunga abantu bakiririze mu kuteesa mu kutuula ng'abanna Uganda nga famire emu tusobole okukaanya tutereze ne semateeka kubanga Uganda ensi ya feri mbulumi n'olwekyo tulina okudaabiriza tuleme kukosa ata amabwa ge tuyina n'ebiwundu naye yama okunkwatirako ekyo kyansanyusiza nnyo twetaaga twegatte naddala Abasiramu walina kubeerawo okwegatta ensonga eziteeka mu bantu omutima ogw'okweyagaliza n'okukakanyala n'okulengeza obukulembeze n'ensaba nti ensonga ezo ziveewo kwegamba tubeere ne focus kubanga obudde bwe tumala mu ntalo ate obudde obwo tebukomawo okusinziira ku mirimu gye ndabye ng'ate akasente ke bafuna naddala okuva mu gavumenti kasente katono nnyo okageragerannya ne sente zigenda mu madini amalala olaba nga waliwo value for money wano kubanga wotunulira sente zigende na mugongo n'otunulira sente zigende walala wonna olabira ddala nti bakekereza era ne mwebaza emirimu gyakoze mu Uganda naddala kubeera eddoboozi erigatta abannayuganda erikunga abantu okukuuma obuntu bulamu n'obumu.